Oli ku Ugandan lifestyle amanya nzisiga wa mulishidi mwebale kulaba kusano kugoberera embozo nazitubira tubateredde wana ku lifestyle media anja kusoka ne tondede abantu mwenna ababadde bafuna program byansi ngetuka muko chikerezi delay akunako lokusatu tiyaliyo nero kina kumanga tujimala kunako olwomukaaga kale tugenda kubanga tuddamu ngawe twali tukikolanga olunaku olwa Saturday olwaleero tugenda kubanga tulaga episodes bili then ku lunaku olwokusatu tufunze tulabe wa jebyaggwera kati nno kitegeeza nti nno ne bwe tubanga ensonga za wanvu wazitya tuina okuziraba wa jezaggwera ku lunaku olwokusatu tetugenda kuddamu ate wiiki emu bbiri tugenda kikyusamuko katono just kibaddewo olw'ensonga eziri technical naye kati kyo kiweddewo mwena mwenna abagoberedde program byansi okuviira ddala eri gye yatandika emabega paka olunaku olwaleero kale temugenda kuddamu kujjula tugenda kubanga tubaleetera abantu abo mutuufu abava ku mulamwa nga mutuufu bye bakola olubeerabira ddala nga tebitegeerekeka tebisangika tugenda baffe fitta yonna gye babeera bali naye kye mbasaba gwe wenna ali eyo ey'okuminako ng'olaba ng'obaddeko ng'ogoberera ebbanga lyonna funamu ekyokuyiga mu bino ebintu kye mbakuutira funamu ekyokuyiga mu bino ebintu obwenzi kibi okulya ssente z'omuntu atali ezitali zizo kibi okusigula muka musajja kibi mufuneemu ebyokuyiga okay kale 0701 9 8 5 2 kasitoba ng'oyagala kusala mubiri oyagala kendeza ku mugejjo ne bw'oba ng'oli bweru wa ggwanga ne bw'oba ng'oli wano mu ggwanga erya Uganda tukola delivery ogenda funa eddagala lino teriyina side effect mbabuulira bannange gwe abadde anfollowing okuviira gye natandikira nga ne musajja munene nnyo kati nga nkozeemu bwe nti ngenda nsala omubiri ate weewuunya endya kitegeeza g'okendeeza okulya n'okwesalira eddagala lijja kukolerako ddala n'oba oyingira kilo 15 ojja kusalira ddala otuwe ku kilo 8 era lyettanire bwettanizi nkubiraako ngambe sigawo nange eddagala ndyetaaze nyinza lifuna wa ndi mu America ndi UK ndi South Africa yonna tukozese guno omukisa tusobole okulaba nga twefaako twekoleko bannange obunene bulwadde kale andooza katugene maaso ne program ya fenono y'olunaku olwaleero naye ndudde tumira ku bantu lwakiro situmirayo ku abantu nga mukaaga oba musanvu kantumireko abantu mukaaga ku musanvu Kibone Aida Kenneth Kaziba Sarah Bira Lydia Madi Muhasa Emmanuel Barbara Atereira oba Atereire Baby Evelyn nkutumiddeko Nanyonjo enawe nkutumiddeko Afisa Ogana nkutumiddeko ne Oradran Ugombadia oba Adija Bint nawe nkwagala nnyo kosa ne Aliet Joy Anisha wa Bobby mwebale nnyo kwekomerako nze sega wa Mulishid katolekere program ya feona ku lwaleero tuvaawo. Sikuenda kuingia. Sasa kala kisa. Kali. Kali sebo. Ndoo zote kitu. Kutake ndo batu kiyambu kumushi. Ati wabiyo mwami wa muno na jie. Chiri mwizi vuchi. Ndigo la machavo. Ate si chavo mtu chibi cha chichiriko. Bobo la banka chibi. Ngochina kwa obuzibu, chisali la magezi. Umudu na kusendeza. Nubanga mganda hui. Nekwe nusara wa msasura mchile. Uchiba chigwa, nate katibuwa liwa galanzi nilinzi vio. Ngansanzi chitali kwa nilicho. Wakaka satali kwa nilicho? Ati yali wo. Bufo ya galageno mgambe, ti yali wo. Anti kati, zinasanga chere. Anti kati, tuwa soka mtugele nyomuruna. Kachibile mikangeli ya gani. Ati era kati ate byabulungi ki
Tu as vu la vie. Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme.
katundu mkulu da makagage ndiye ni makage ringa bo yajjana no yakoze ngaka sana bo yazi ununga olulunga bo yajjana je waka no yakola chi bo yajja yajjana mu ngeri ndala ayirete yategeza anti mulamu we yandita muntu mu kunyanda ko yagala omwanju tudize buli kimu buli kimu tugenda kitekanga ku meza abelenga akitegeera ato era agende bulaya tiyandegeza anti no bange te andete do muntu nti okunda bijja yamunze kunda bijja muchi I'm not sure what you're doing. Kati ite nchoja kumusangana ngati ngiri munga bonanga bakwasa gani za chenja kandi babele mu munga ratabali yani ganye kutanga kutabuka tabuka nezo ngulati ya sanzi wali ngambilo uze gide bakwasa gani ya amu ona nakiriza kumu diya kiriza kwa duki ya kati yon sanzi ya gobi kwa tida kwa walu wacho uza nina wakoze mubi oma marito mtu ya lagume ate katibla ate sendo mla guwa mleta guwa mwele tidezo kubanga tutambuli dako mama buli wana tusanga nga tumuwa sente ziri weze zoku ono ajaku kakumi edi ngoro sasa njiza mmeka buli wanya janga nti kwata ya abili kwata ye kumi kwata ya satu ewija kuwa ya fi na ye katulu kati ye nja kubanga ewe muna abikola anga siri uo buwana kusangiriza anga siri uo ewe muna akola angebe na ye ududwe naba anga u bambi to daga buwaga ya galangi gogo ya galasi gambo umukazi umule teno aubate gire chitufa chitigiri na ye osaze u enkola gana ya maya ukanilo ya chindu chitono nyo buwana chitigiri ya kudawu Nera mbatugeze mulya oyo chindu chije chikulu mura ko mayira asajja omulunage ana mali banga ali kale nangi nandi batembera untya ku batazi wala bonna wala bayono kale nze kumubudo mukunde kaunyo kumukwasa aisha je njija kudzinga nzibola kuitambulia yenze ndi ntya siri wathe kubanga anjagalo ndi ntya gori oko mugament mubakazi bonna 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 yalonda yonze Ndabi kabubi nchali muto oba ndi mukulu nyo. Toli mukulu nyo. Naye chenjagala tutabagane. Echi chi. Omuchala yakirizo okubira nono omwana. Singa omumuletera. Kati kitegeza yono omwana gwe bali boogerako. Suwa chiri? Nze ndi mufu. Kati kakati lwaki kuolo lunaku tetwasobola solvinga nsonga ne zigwa. Kali naye ngwe abajwala bakatutubde. Onayogera bunayogera biri. Yes, and you will go to the house. Nemponyenya nemugama ntomanyi bino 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 webiri naye biwebundi bo time tujja funa kitofu ati nali sikusubiriza nali mmanyi nti ono musajja so kubanga inayo omwana naye nga sikusubira nti omwana wono wali omusubira kufuna mukazi ngali ngali nepo tola bantu ekyo kikuswaza kiswaza ki kyogamba wajja wano gera sigala oyogera bintu byebimu ati kati ndinda Ayibansanze wange ndimuwe kirengera ngo gino muleta ndimu makage anti omuchala ye atekeddo kumanya ekiruu munna ye zo jo kote ndimu makage wacho kama atekeddo kumanya bwe muleke wali byali tugufa ye chicho yagala ye wali tigira leka chicho yagala sawa zi ate chicho chicho wali tagala manya bula kati no kuze nga sina bachi kati sebo sebo wa ebintu byenjogera siti njogera byanjwa anjwa njogera ebintu byenena ko obukakafu byenena ko obujulizi nti gonono omuchala mubadde mwagalana Echo chewakana kati cha chewakana kwa kwa musingo kulikawo muchala atinga ne muchala yala bela waka yaya leke dani kwa musingo kuta mubonana wala bayono kuyaleta yini kwa ngali mugambi wachi kino sicho wasoko kwa no muteke bali bali no muteke waka ngali mugambi tsaka abantu wakawange saba vitide wa mama saba vitide to wave the same sa john chetwaga na chidi chindu chimu chichi okuba munafu simbutufu chindu chuti chidi fair Tachiri fea, kwa ya gala chibere fea chitia. Mchumia bulonji nyo. Musa jagwe,
kati mukama wange tuli ori muntu mukulu eh oli abulonje nyo ya bulonje njagala tubere feya omuchalo no mwagala kati osha ulabi I know mwana murage muzo omwagala yengo omuntu mwagala ocho yagalo manyoba ja ori omuchalo cha mwetaga bona kati mbetaga mama ona kumukubela namba 2 era ndi namba 2 golabye ndi namba 3 kale muganda ogena mu facing ota kwene songo atenge nda mu ku facing zeri ochali muzanya ate nabo mutuleke kututi satisa tuleme kweba kamunju za feku sebo ndavudeo ndaka lampo mulemu obusati awu mudemu na watu leta bidana Nuzi na vude muda kala mika kani ndebe chokula. Ebitwe jituluma. Kati tembele zamu kasi uba deye kwe. Uba de mkule kana ni katulu mkule kana. Kwa vado mutama kanya, hali katukua ringa. Ya fuse enko. Kati mchizo chichi. Kati nao fuse ni latamu. Kati mzo uta mlini hindi. Nwa chite mtuleke. Mtuleke. Mpaka sente kange, itamule mba vili. Mpaka sente hako kukosi kwaji. Mpaka sente hako wadoka doka mwa. Itini chini. Ya kozeji. Kati wabazi wanonga zenu na tunu gamba muna tuwa usanzi hula wakocha yukila kakarula kamu mkumilao ya koze mnimuchi ngano mwana angu nalabi kayagala na kuwa hako na chani ngani yoka wakata sende nao nubamu mtu mzimu siku wamu mtu mzimu nawe chumwe nakama nule ndo utakula sende we zibaza zizo zibaza gene weba sizuko lile anise nyo mbadezi mbadezi ufuji nga zizo mbadezi wako I know, man, I know,
Je ne sais pas si tu es un homme. Naye njagala nkukakasa naye bigambo byayogeranga nga ozankulumiriza era nkumanyi nze kyandaga nti waleka waliwo ensolo nga wiye naye katikakatiamba njagala nkwate era nnoonyereze njaaagamba kutwala omwana gyali n'ogaana ninkugamba bindekere olaba ati sikufunye olaba